webale kubanga okyali ku Redzone TV naddala gwe ya subscribinga tanaba kubanga subscribinga sijja ko kujjukiza kire wansawo olabe ekigambo subscribe kikwateko subscribinga ku channel ya Redzone TV kwata ku kadeka notification oberinga to missing nsonga yonna nyongero kubabuuzaako yonna gye musinzira okubanga mutugoberera mwasuze mutya mwasibye mutya embeera bwe yatambudde kansubire mwagirabe bulungi njagala nsooke nkuwa akatambi kano osooka okalabe kuba waliwo abataalabye bintu byatambudde byagenze maaso ngenda kubanga nkuwako ebimu ku ebyo ebyabaddewo. Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde agenze okubanga basabira ssente za eyafa eyattibwa poliisi. Sooka olabe bino tweyongereyo. Going to perform the lighting of the candle of his fighter, Frank Senteza. He was murdered in Masaka, from Masaka, in the Deputy President yabadde ssaawa ya kuteeka kando ekyokusabira omwoyo gwa ssente za Frank eyatemulwa abasajja ba poliisi ya military ye yamulinnya n'emwasa omutwe n'egubetenta embeera bwetyo bwe yatambudde kino kye bayita kirowooza era leader of opposition omupya Honorable Joel Ssenyonga oyo bamuyita omusajja akiikirira Kalungu amanyiddwa nga Joseph Gonzaga Ssewungu bali mu kubanga babadde awo bateeka misubbaawa ku kifaananyi ky'omugenzi. Frank Senteza nga bwe nakutegeeza yali yatomerwa emmotoka ya military ezaali nakusomeza 27 Desemba 2020 kampeyini ezaali zigenda mu maaso. Abamu ku bakulembeze oba bannakibiina ekya National Unity Platform babadde bateeka ekibaawa ku mugenzi Frank Senteza. Mubyandi ne Eddie Mutwe bwatyo naye najja nakola ekikolwa ekyo era nga Eddie Mutwe yali komanda we yali Frank Senteza ate abeerawo. Bwe bitono ebyabadde gwali ku Redzone TV nkwebaza bali kubanga okyatugoberera embeera bwetyo bwe yatambudde. Kati akapande ako koolaba kateereddwa abaana baasaba ekkubo eryo tuteekewo akapande ka Senteza Frank era ekkubo ne tulituuma Frank Senteza Road era baasaba ne bayita mu mateeka naye olutalo olwabadde awo nkakasa walulabye era oba tewalulabye osobola okuddayo mu update ze nakuwadde era nga ye kiripo eyasembyeyo ku mukutu guno gwa Redzone TV. Abasajja baasaze akapande era omusirikale yaduumidde kino. Jjukira abasajja ba poliisi bajja ne bakola ebikolobero ne balowooza nti bannayuganda tebajja bamanya. Ekintu ekyo kyaduumiddwa omusajja amanyiddwa nga Kidega Francis. Kati nno njagala nkusese ekyo ekifaananyi kyolabaawo nga sinaba kubanga nkwongerayo n'omusajja oyo wa poliisi. Ekifaananyi ekyo kyatambudde nnyo. Leader of opposition outgoing, leader of opposition incoming n'omukulembeze waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu Kasimayiro ako kalumizza bangi emitwe. Kakati njagala kutegeeza omusajja wa poliisi eyaduumidde ekikwekweto amannya bajjidde mu uniform za poliisi nga teziriiko mannya ne balowooza nti abantu tebagenda kubategeera. Kati njagala okutegeeza abantu bamuzudde erinnya omusirikale. Ekifaananyi ky'endowooza ngenda kubanga nkikulaga nakyo obeere ng'okiraba bulungi nnyo. Omusajja oyo yazuuliddwa amannya ge yagenze n'akola ekikwekweto n'aduumira operation y'okuggyayo akapande. Akapande ako baakasibisizzaayo nkokoto naye abasajja baleese ebyuma byonna ebisoboka ne bakasala busazi babe nga bakaggyayo naye ng'abaakataddeyo baayita mu makubo amatuufu era baasaba ne bakkirizibwa okuba nga bakateekayo. Kakati n'embeera bwetyo bwe yatambudde omusajja yaduumidde ekikwekweto kino omusirikale gwe bayita Kidega Francis era nga ssaawa zino ali deployed oba nga bamudeployinga Masaka okubeera ng'aduumira sides eyo e Masaka naye
bajjidde mu uniform za poliisi nga teziriiko mannya naye abaana nga bw'obamanyi abaana ba National Unity Platform abaana ba People Power abaana b'omulembe omwagulanyi bo bagamba ffe temulina kye mutugamba ffe tusobola okwekolera research ewaffe tusobola okwekolera investigations ezaffe ne tuba nga ate tubamanya mmwe basajja mmwe. Omusajja yazuuliddwa amannya ekifaananyi kye mbadde njagala nkikuwe naye simanyi nkikuwadde ntya ngenda kikuteerawo wano ngenda kikuteerawo bamuyita Kidega Francis bwe masi kikuwadde wano nja kusaba ogende mu community ya YouTube channel eno genda onyige ku kigambo community ekifaananyi ekyo ngenda kikuteerayo bulungi nnyo okirabe bulungi. Bamuyita Kidega Francis eyaduumidde ebikwekwete ebyo kati nayo y'emu ku mbeera eyabadde wali ku kyalo kye bayita ekyalo kye bayita Kirowooza mu Masaka City. Omusajja Robert Kyagulanyi Ssentamu yayibuguumizza ekyalo manyiye buli waayita embeera teba ya bulijjo abantu babanga abaguddemu ekidumusi bagamba bannange omukulembeze waffe kabula dda twalwawo okumulaba era mujjukire mabegako awo yaliko wali ekiwaatule yaliko ekiwaatule awo ng'agenza okuba ng'akyalirako abantu ba Honorable Ssennyonyi jjukira Honorable Joel Ssennyonyi yakwasaganya sayidi awo. Kakati Robert Kyagulanyi Ssentamu yayitayokko n'abeera ng'alambula ku bantu abaali bakoseddwa akatale jjukira kaali kayidde akatale ka sayidi awo kakwata omuliro yaliyokko kati era oluvannyuma bw'atyo yabadde mu bitundu by'e Masaka kyalo bakiyita Kirowooza awo wennyini ewaziikibwa Frank Senteza omusajja we yabadde naye abantu ba bulijjo nga bw'obamanyi ng'era bulijjo bayaayaanira omukulembeze waabwe buli baba bamulabyeko era buli bafuna omukisa ogumulabako bagukozesa bulungi nnyo. Kakati abaana basabidde Frank Senteza bambi yattibwa poliisi era abaana balangidde nnyo poliisi bagana naye mmwe basajja mmwe mulowooza ffe tetutegeera naye mukkirize mugaane mmwe mwatta Franka naye kati naffe era mutulumbye n'akapande nako mukalumbye omusajja yali yabakola ki? Frank Senteza mmwe mwamulinnya ne mumusaanyaawo kakati ate n'akapande ke nako mukalumbye kitegeeza omusajja ono alabika alina ekintu kye yabakola nga kyamaanyi naye bwe kiba nga weekiri bambi tusaba mukomye ebikolwa ebyo kubanga binono byadde ebigambo by'abamu ku baana ba foot soldiers abataagala kumanya abaana abeewaayo. Ekifaananyi kya fando oyo ankikuteeredde mu community eya Red Zone TV oyinza ogenda awo ku kigambo olaba ekigambo community ojja mulabanga bwafaanagana obeere nga naawe okyongerayo mu mbeera yonna gy'osobola tubeere nga ensi emutegeera eyaduumidde ekikwekwete ekyo. Njagala kubanga mbaweereza updates mu mbeera yonna esoboka wabula abatuyambako abatusonderako embeera yaffe y'okuba nga tuzaawo ebyuma bambi mbeebaza. Waliwo yaŋŋambye amannya nindeko gasoma nandibadde ngasoma wano naye bwe munaba munzikiriza nja kuddamu ngasome abasobodde otucontributingirako abatasobodde tubasaba nammwe Katonda abawe omukisa musobole. Ennamba y'essimu yeeyo gy'olaba awo waggulu eri 0756087975 obuyambi bwonna kwe buyitira oba contribution zonna kuziyitira. Abasobodde otudduukirira bambi mbeebaza kye mukoze kya mutawaana nnyo muwagidde Uganda empya era bwe tugenda mu Uganda empya mwe mujja kuba baakumwanjo nnyo ekyo kyo nkibasuubiza. Kakati njagala ate tubeere nga tuwuliziganya mu updates eziddako naye nga wano ekyo kye njagadde obba waliwo abataategedde biki byabaddewo waliwo abataategedde biki byagenze mu maaso kati nno byebyo. Red Zone TV kwoli Wabatonaba kubanga osubscribinga kikole kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko osubscribinge ku channel yaffe eno kwata ku kadeka notification obeere nga tomissinga nsonga yonna era obeere ng'omu ku abo abanasooka ng'okumanya Red Zone TV bw'enaaba erina ensonga yonna gy'etaddeyo.